Omuti gwa kalitunsi ogwakubye nnyumba ku kyalo kiwanga mu DC ya Mukono ogugambibwa okubanga gwa bannannyini essomero lya EFA High School ng'abantu bataano be basimattuse okufiira mu njuku eggudde. Bakukompeeningako baguteme essomero ne ligaana. Nibabayamba ba EFA babazimbi kuba kati tebalina we bagenda kudda. Bano bafunye ebisago era nga ku basimattuse kuliko tumafikirinde. Mukyala we Justin Mabazi n'abaana baabwe basatu okuli n'ow'emyezi esatu Jasper Musamba. Omusasi waffe abasanze ku poliisi omukiwanga nga bali bubi nga n'essente zibatwala mu ddwaliro tebaziina. Bannaffe baazira kisiba tuyambe. Abaana bange tebalina wakusiba ennyumba eweddewo. N'ekyokulya tekiriiwo. Abaana bayinza n'okunfaako. Abaana bafunye injuries. Obanange nfunye injuries. Alumiriza nga bwe baali basabye dda ab'essomero okutema omuti guno kyokka ne bagaana. Babagamba ebiseera ebiseeko nga baba baguteme ne bagaana. Ne erosi ekimanyi. Okusinza ku mbabazi basigadde ettayo nga tebalina wadde aw'okutandikira. Wabasaba abazira kisa okubadduukirira. Jero Isabi akulira poliisi y'omukiwanga ayogedde kabenji k'omuti guno. Enju nayo eweddewo. Teri kisobola kujjamu ekiyinza okutaasa obulamu bw'omuntu. Kale n'olwekyo abantu bano beetaaga okuyambibwa, abalina obusobozi bonna baddukirire famire. Abantu abadde mu nnyumba bonna bafunye ebiwundu, ebisago, ate bwe bali tebalina buyambi bonna, tebalina nsimbi zibatwala mu ddwaliro, tebalina kintu kyonna. Ye Richard Drugolobi nga isende w'omukiwanga ategeezezza nga bwe yatuukirira ab'essomero ku by'omuti guno naye ne bagaana okugusigula. Baneiba bano baali baawa abadde bannannyini baagwo. Fengero sino tukolako kye tusoboka okulaba nga gutemebwa. Naye nga omanyi abantu baffe omugambo ekintu tafuddeyo naye kati bino byeguleese olwaleero. Ti guno gwaba EFA guli ku ttaka ly'essomero lya EFA High School. Oluvannyuma abalwadde batwaliddwa mu ddwaliro Mukono okufuna obujjanjabi. Mu ngeri emu waliwo abatuuze b'e Kasokoso Kireka Ward 2 mu munisipaali y'Ekirabalajana olw'enkuba eyatonnye n'etikkula obusolya ku mayumba gaabwe nga mu miseera kino tebalina we bigikaluba. Bano kuliko Oliver Katushabe ow'emyaka 29 ne Annette Namukasa nga baagala beegibwa obuyambi okubadduukirira. Kibuyagajja w'amaanyi nnyo nayiwe ekisinga twadduka egundi kisengero kibi ekyo era kibulaga tulokeraziza yago ne tufuluma ne tuduke wabanneri tusula wabweru nga we mutulaba bwe kiti buli kimu kyonna kyayonoona mpewo ekifuuwa emifaliso gyonna gye kwegamba buli kimu tetulina awo ate nga omu bulooka zaamukuba amagulu. So nze omulanga nga ssentebe mbadde nkubira omulanga eri ab'ebitongole ebyobuyambi n'abadduukirize bonna wadde mu kinnoomu okujja okukwatizaako omukyalo ono kuba omukyalo ono munaku nnyo teyeesobola talina mulimu. David Musikalyankolo ne Winnansubuga be bakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV.